was a fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngavyo nebya ngevye siye. Ngane mikwano jadu kaluli. Nasigaza chimu kuita katonda. Embera ngika yenyo. Ngana kuzala tenewele dua. Wesango yitomo. Mukama katonda yamba. Neyobu woyali. Ngembere kayenyo. Yesigeza chimu. Yaita katonda tasa. Unfailing God. Deserving God. Asikulimba nange mbiwulira babyogera jaja yanyumisa atera gono nago musango kogera ebyanjwanjwa omanyi mukoti tebagendera ku ndu oyinuku bira je baita physical evidence togendera ku chemu by reference nawulira nawulira banyumiza oyinuku banga waliwo gwengo omuntu asaliwo naye babyogera atera basima kasime abantu ekiro baasimisanga tractor misana ne beefuula abakozesa ekkubo katonda okuba n'obujulizi obulaga nti kituufu asaaliwo kakale ogambye osoma amateeka yes ngenda kusomera wano era olunaku lwange olusoosa bampita Arnold kaakati anti bw'oba oze wano ng'oli muyizi wano okusookera tujja kusayiningako mu kitabo wali oteekemu omukono gwo okunti oyingidde sirina buzibu nondera amateeka kanaaba ova kanaaba kanaaba oyitira mu bendi nokkirireyo wansi mu kyalo ddala eri ababbi b'ettaka kanaaba babbi ettaka era y'ensonga embeesi ettaka n'ekibba ttaka kingi mu nsi muno omanyi kagimu yatufuddeko kagimu yeetuze nga kiki ttaka kagimu yabadde n'ekyapa kimu nga twamusanze bambi kakati naye era wadde yafudde nakyo kakati ate kikyali kiki yafudde ebusiru kati lwaki aba afa obulumi kati that's why nzize okusoma amateeka nsome kye bayita justice of individual rights human rights eddembe ly'obuntu ofuna bulungi yelayiti eyo yes omuntu abeere n'eddembe gwena wekenyini ngenda kukuyamba nzo nyambirawo ati osobola okubeerawo naye nga baviolentinga human rights ng'omuntu wasayininga contract ne university eno okukolaan contract ekiwandiiko ekiraga nti gwe ne university mulina okukkaanya ku mulimu ekiwandiiko balina akapapula ke bampa nenteekako ekintu ajjudde ebisiraani ebyakuwerekera okukewa mu kyalo mpaka oli olowooza ki kikyoyita okulowooza kyasi bwali busiribwo na butamanya na kugenda ng'owuzumba kyebayita engalabi wewabikola nomala nofunamu ekyo kuba naye bakubye akalu ansonga teyali yakunkuba kalu just kye nali nnoonya nze nnakifuna naye ggwe wafuna ki ebyo ebisiraani byewamu ebikutambulirako ebyo tatiyana ebyo ebisiraani ebyo byotaanaaba ng'oli muto ggwe
Tisilani, nundi ya morupe. Wali mwana wa mama wange. Bokasi, nari kuitantia. Toli mwana wa mama wange, toli muganda wange, sili chariwo by the way. Mtuwa lo mkisa unokuji kizanti, sili chariwo. Nemu wa chariwo, sisu vila deno kubela. Moruna kinoru. Erabo genda ngo mantala. Baka mbaba chanti vamu resi na weno jivamu. That means tomani chicho ya gala. Shigete bulungu. Katigwa manche wa ya gala, wapuni demu. Yes. Yes, how are you? So good. Also, men are not bad at the dating in the world. So good. That's a book. My name is Ben. When I was over, I'm strange. This is a university. Hey. Yes, yes. Pegamba, we out of the blue. Move the woman that got in the zone. Just
She's not picking your calls. Tana Kobirako, oh fine, she will come by herself. Morinda Jacob. I tell you, don't this is time yet to be so. I don't know what love is, so at baby singer, we never will love you. What I want to do now, and now, mind you, in the grammar of the city. I'm not going to be able to get back to you. Can you settle, sit and listen what you're telling me? Where would you? This is my office, okay? Nzi Albashe Nkatabazi nga wenkugambi. Daddy wange yazze natuwandisa naye bangambye mbu oyagala tulabako. Nina big sister wange
naye ali mu lecture lakini salamu zinzije mchikiri. Mm-hmm. Yeah, what do you say? Jengu gambio chitake dewano. Kuchi? Is this how we're going to behave at the university? Oh. Move deal. Where have you been? Tubadde tulina university kutusomera. Naye twazijjidde ku exchange program. So this is what they have been teaching? What? How to disrespect people like that? Mbadde simanyi nti I'm disrespecting you, but I'm sorry. Wano wemuze bintu byagenda kyukamu. And learn it from my office. This is the dean's office. Nze managing affairs abayizi. We expect total respect for university. Alright. To show we have we have But when bang in the position, here I tell you what you're supposed to do. Okay. Bang am the Murimo hostel. Right? Yet, Rinae, we are song as Ogramu Wang, skinned up Gamba, Songarashine, Sagara, Benham hostel. Though Daddy had to Gambia to be anywhere and as a swab with you. Nay, I'm not comfortable there. So, but then, sir, follow me well. To find a better place where to go. But what you want to bungee, run a bungee, like in the morning, never kill and never play candida. So, but then, so I'm sorry. Until we sent as another valley, say, is the hostel is a cigarette to travel as it were, but to get a few people in the world. Back over the old jar. Sent to this university. Ninga, you'll get angry before. Because that is where that freedom is. Here we handle students and they are under our supervision here. I'm a student. True, but your number, they won't apply here. Okay, chamber, they take a sack of gum. Chichi. One word, Mohostel, area ran a bakero plekana. You say that talk water could be and talk water could be. I don't like that. Okay, so njagala sent as a vassal suit as a cigarette, it is okay to get a zipsava. I have my money, so come in there if never win better. Yeah, that's all, simple. You tell your dad to write from your lady. If possible, almost to Lomlet on the office, if you knew that, yeah, I'd be babbling lamb. For money, I'm to pass along our hostels at university, aba under our supervision. Am I making myself clear? You're trying to. Please. So I'll need a letter and his physicality here. And nyinyonyola, umubikiziganya kawo, tumanyenti betu handling from outside. Tojja kubeera nga bakutuwa wano, ate ofune bizibu outside. Okome muti ate universities, yevunanizibu. Otegede bulungi? Okay. What do you want? Money? Nah, money doesn't work in my office. Later, Tata, we'll be going to be saying a several ringing of Bingham. You know, we mung and the Bulunch, Ganitata Wariao. We move Kirisiganyako, Futumanitori out of the university premises. Over Mu Hostel, Eddie Zeweru, or Juan also me. I think I've explained myself. A blessed day. So, sick of all the day about my sister? It's okay, I'll get to know her. Because Wabanga is the same arrangement, I'll need your dad here. Okay? Out? No, all those are okay. How explain. Everything is here. We need to sort one by one. It's we're not sorting and maybe I'm about. We are not totally responsible for that side.
Anoni. University of the National Resolution of the World. Hey, love it, sir. Love it, sir. Good Anoni. Abana Bakuraba. Professor Michini, you want to send your memory? Oh, you want memory? Muguri. Kati wona tu kam period yeringo kuyamba kukendera. Eh, nemba sisobola kuita ku mtu yetaga bunyambi. Basi yirikire. Chokoke. Basi tamzaba yisi. Eh, uchimani university yiki na lishomera konga kalina simpamvu. Kati ulabye no pamvu. Eno sinawo. Nimbe. Chokoke. Eh, manyi wonzo wano wenkolera mbadde webanga kati obo manya nti bulichonda gano situya je. Kati mbokolera wano. Wado manyi kolera. Kati okomiwa no. Wakoto mwana nagambye nti eh nakusubiza nti echeche wose chikone kuti auje tuva gicho goma nyantu wane swali eni mupya atebye nkole oyagala oyagala konera girako nti toli wakanaba oyagala kungama toli wakanaba echo si chiga akala matendo kanaba nkagala nyo kwenkulide kwezalirwa amashoti gankirida negalise ji wangambi nimegina kuba gwecho bomanye nyambala wano tekola chimanyi cho erecho chimanyi kunchi amati mashuti gangi wakakoze ko bulungi buli chimna chitelezeza je chiri nini songa songa yebyo kulya licha bitaga ronda bidze ibyo bindekere abantu bokana wagamba mbokoliwo nange kenyini kenyini singena kubona abona sagalo necho sizizinga kutu sewa chobo soko kumanya restaurant ya wingi ajiri mu muntu wali ababona wachibambala wa watu bachi eno university pambana abantu bagana basoma wechiri eyo mini kati gora jenga mini eyo wetegereze bulungi kati gochali mwambala ogekana aba ebitu bizeko abo baluwa ebitu bizeko mama obujanga mabata njagalo gende wadi wadi osinka wetegete owede nabanyonyo de w kino kyali kyagwa bulungi balinze gwe wetegede bulungi kama okula wana abantu anenda sema tusaka ku continue so kongolero kasoro ah soko malize tusoka ku continue so kongolero kasoro ngukame soko malize tusoka ku continue jagala fan ka kisa chenyina chesitegede wayagala kungamba ebanga lyonna lyobaddewo tolabanga ko kumusajja oyo yadde okubanga wali ulideko kumbozi zebadde banyumya Sarah mbikunyonyode it was my first time okulaba gayuli simulabanga ko bulamu bwange bonna atenga nkulayirira Sarah ebanga lyemmaze mama wange tankwekangako mami wange tambogolerangako. It was her first time. Nange chenzi jukira cha wangamba. Jibu ne mami wo musachimu, mutesachimu. Kati, aiza ati atokita kugamba bintu ngebe. Atenga mukambwe nyo. Omanyo kubanga mubuza ne muga mama, ABCD, mpulide chino na chino na chino. Mukazi nankanulira maso, what?
n'ambogolera kugamba ekitufu nga sibitegeera. Sarah, kitufu ndabika nfunyemu ekirowoozo. Nyinza okubeera wanene nga mbonaabona. Just imagine ndi ku bursary. Ndi ku bursary. Nyinza okuba nga daddy wange yali mugagga, nga mbadde nsobola okusomera ku ssente eza daddy wange oba ez'abazadde bange, naye nga ndi mubina ebintu eby'ekisiru. Nga daddy wange yalina ssente. Kati ogenda kikolera ki ne waba yaziina kati teziriwo tozimanyi. Ogenda kikolera ki? Sarah, nina okukyusa course. Oyagala kukola course ki? Nina kusoma law. Oba oliawo osobola okulwanirira ebyobugagga bya taata wange. Kisaki kinaasoboka? Simanyi, naye ngenda kigezaako. Mama we wakimugambyeko? Sinaba kimugamba. Gwe muntu gwe nsoso kigamba. Kati ate anaakiwulira atya nga tomugambye? Akiwulire mu bantu abalala baakeera enkyanga ze omwana wa graduating nga amanyi birala nawe wakoze bira. Ngenda mugamba. Ngenda mugamba. Naye nkakasa talina kyakola, talina kyakusalawo. Sarah, nga njogera amazima ebbanga lyonna mbadde nsoma ne nga sina kigendererwa kyonna. Oboolyawo okifonyesaawo eno. Y'ensonga lwaki ngenda kukyusa course? Anyways, it's a good idea. Nja kusupportinga naye togenda kuva mu bbanga obukole bw'otyo. Okitegeera? Twandigenze tugerako n'omwami ono ddiini. Tulaba wakati ye muntu yekka kati wanasoo tuyamba okumanya ki ekiddako ffe tetumanyi kyakukola. Okitegeera? Tulina kulumba ddiini twogere naye. Kirungi oba oliawo ofunye omukisa omusoma ng'olina ekigendererwa ekikyunga omuntu. Tugenda omperekereko. It's okay, tugende. Of fire that I failed others to cross, you made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye, nga n'emikwano gyadduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Kaye nyo ngana kuzala tenewerejwa wesango yitomo mukama Katonda yamba neyo bubwe yali ngembere kaye nyo yasigaza chimo yaita Katonda tasa. Unfailing God.